baganda baffe abali eyo mu nsi zonna abatulaba tukuŋŋaanye wano ku Masjid Sayyidina Umaru Pretoria West okubawulira ku kiwandiiko kino kye nkutte mu ngalo. Ngaffe umma ye Pretoria bakatandika kweta wa mashekh nga twatandikadde ne Sheikh Nuhu Muzata emyaka 7 emabega twatudde okubaako bye tutereeza mu nteekateeka y'okweta wa mashekh. Era olukiiko luno lumulaba wano mu maaso gammwe lutudde ne lulaba obulumulumu obulimu nga bulina okutereezebwa without you sheikhs above Uganda. Era mpita wano bategeeza nti okujja kwa mashekh e South Africa kwa stoppingiddwa until further notice. Lwaki tukola ekintu kino nti buzzeemu obulumulumu bungi nga ffe bakatandika kintu kino okuvadda ku Sheikh Nuhu Muzata tulaba kitandise okuvunda and we cannot take it any longer. So twasazeewo ki nti bamasheikhi bano abadde bajja okujjosomeza tubaagala nnyo era tubaaniriza South Africa naye for now tukistopinze nga tumaze okutereeza obulumulumu obubaddemu. Mwena tukimanyi on record waliwo Sheikh yajja wano Sheikh Kasimu yeka mwogere kyamutuukako yabbibwe South Africa. Tugenda okukola investigation zaffe ezikyakomye nge yali amuvuga yennyini ateeka okuba nga yali mu lukwolo. Then ekyo bwe kyaggwa ne wabeerawo omusiraamu yatuwa emmotoka abeere ng'atambuza abasiraamu bamasheekhe. Emmotoka ye yabbibwa until today tetufuna clear answer about that. Eyo nno munnange si nsonga ne tulowoozaamu nti omusajja oyo yawaayo emmotoka ye ku lw'obusiraamu ne gyali kubanga as now baŋŋambye ne famire ye batya okuba nga baayawukana kubanga emmotoka yali ya mukyala. Ffe nga ffe bannannyini kutandika kintu kino twamudduukirira era omusajja oyo yalinako w'ayinza okuloopa no. So tustopinze ekintu kino okutuusa ng'ebintu ebyo biteredde. Tulina sheikh omu mwenna mumanya abeere South Africa yakola overstay wano n'abeeranga ku airport as now akyatawanyizibwa okuba ng'ayitawo ku airport. Ebyo nno bye twagala okuba nga tutereeza. Waliwo era sheikh omulala passport ze bbiri zabbibwa nga zirimu travel history ze ennungi ezabbibwa mweri emmotoka gye mbagambyeko as now netannaba kuba ng'azifuna. Then otuva ku ekyo waliwo sheikh bo bashinja kuba mbogerako musobole okumanya incidences ezaaliwo naye abaabikola as abasiraamu tukyakola investigations tunakyetaagisa babuli abantu abo tujja babuli insha Allah. Sheikh Kibata yajjaku wano nga waliwo sheikh yava Uganda ng'atunze emmotoka ye munnange muntunda y'emmotoka y'obukumpanya. Sheikh n'amusanga wano n'amusaba amusasule as now tamusasulanga naye ekikolwa kye yakola te mu kyo okumuyitanga amusasula we yali amututte waliwo abali bagenda okubanga ate era bamubba. So ebintu ebyo tetwagala kubanga nga bigenda mu maaso. Bamasheikhi bano abasembyeyo abazze mwawulidde zi audio mu nawe mashekhe ababadde wano nga mulimu audio ezimu bamasheikhi notuwa ku extent by. So tetugenda kukkiriza bikolwa ebyo kugenda mu maaso ngaffe umma ye Pretoria abatandika ekintu kino tutudde wansi ne baganda bafa bayita abasiraamu aba bamasheikhi tutuule tutereeze bwe tunaaba tutereezezza obulumulumu obwo on your own safety tuyala kuddamu twawe ekiwandiiko nga kino. Ekiwandiiko kino ebikirimu tuyala kisindika ku embassy ya Uganda obasi tobikotaba wa visa nga tubagamba nti mulekeraawo okujja South Africa antiru nga tuteredde ngaffe umma ye South Africa bwenaaba tuteredde tugenda kuba tubayita insha Allah. Mutuwe obudde ne baganda baffe abala babaleeta abatali ffe tutereeze tena tutereezezza biidhini rahman tujja bayita mukome we South Africa. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.